kabaya nga mtuzi wako bizinga byekisima 1 oyinzo kugamba nti njala ya mwogeze byanjwa njwa nti asobola okumala wafu ya kilo ya kaunga nga tekuliko mva agenda kulira ku mudolani chokanga babagamba nti tibawakanire bagwa bwe batyo ne bane bamufumbidde akawunga ke yasabye wabula bwe yalabika idde n'atandika okwogeza ekirimi nti balabika bamutabuliddemu enjaga gaga kuchiala baba debata demu senteza vazi musabia zibadize. Chokanga tazinina, eiro kuvawe ngumi zezabala mudi.